wano kunsiita wali womere takyuka omuntu gwayisamu amasolo aleera ekyo musanga yalina okuyamba konesa bulungi ofiisi yo obanga ogitutemu tekuwaga okuvuma n'okunyuma njogera bitonotono naye njagala bibagendemu ku mitima munanga ensenongazi naye waliwo olwefunda nekira ecupa notandika kuwozaamu abantu tebayamba naye we wali obulungi wabaisotya wali olina nga tobeefasa kati oyabisa obaddukiramu mubakuyambe genderera akakadala kwayimiridde otuvuluge katulinde bakakujeko tuyimbe kyewasiga kyokungula katese kunywezeza teryakutasa bemba wa paliamenti abalonzi tebakongedde kalulu wali muwala mulungi waddamu kwegabangula kati kolabe esekyuka kunange ne batandika okulangira oli eyakozesa obubi akadaala ke kati guma tukuyimbire nti baseka naye kati obagamba n'okumwenya tebakisobola kadaala bakabajjako kati katonda bwakuwanga omukisa n'obeera munene leka kuvuluga ate banno mwenzijja nensaba omulimu gy'oli nga togumperwa kyatosoka kunjereka mbwe kyanga obakukozesa obunaku bukola bulowooza baana baabwo mazima nendajana nti mukama wange ngenda kukola okufirawo alafu mujja kufa kale omulimu ngenda kukuwa kati kyoba okola funayo emitwalo asatu ngwezo zakyayi nase kunoonya mulimu kuba sirina ssente gwatezo nsaba awakadala okakozesa bubi naye erinda lulikwamu tuli kugamba kyewasiga kyokungula kati ese kunywezeza teryakutasa memba wa paliamenti abalonzi tebakongedde kalulu wali muwala mulungi waddamu kwegabangula kati kolabe esekyuka kunange ne batandika okulangira oli eyakozesa obubi akadaala ke kati guma tukuyimbire nemumakeyo gyebiri omusajja agenda nafuna omukyala gwasimye olumutuse ewaka buli kyabaddamu wakwo olwera lwekikoma eyakubiranga kasimu nakugamba nta emisiyu nga katata kuba kuyombesa yakutwalangako ne kudina kati asudde waka kusabinyebwa nantula lulimu atambulanga babiri kati agamba soko oyitewo nanga enzije gwe wali onenyako nakugamba sori katateba omunenya kukuba luyi mlabe yali tagenda mu bidula akyusizako mawo matumbi nga tamidde gwe byonnebyokola naye linda lwe bali mutwala olimanya nti akadala wakakozesa bubi nkugambye nze tolinda kwejusa kyewasiga kyokungula katese kunywezeza teryakutasa memba wa paliamenti abalonzi tebakongedde kalulu wali muwala mulungi waddamu kwegabangula kati kolabe esekyuka kunange ne batandika okulangira oli eyakozesa obubi akadaala ke kati guma tukuyimbire nti